amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako samona. Olukiiko luno lwetabiddwamu Komishona w'ebyenjigiriza mu masomero ga secondary, Agula Francis, omuwandiisi wa UNATU, Tweheyo James ssaako n'omuwanika w'olukiiko luno, omukyala Mbajjayo wamu n'abalala bangi. Abasomesa bakubiriziddwa okussa essira ku masomo omuli ag'eddiini, aga science, social studies wamu n'ennimi ennansi n'engwira. Okusinziira ku muwandiisi wa UNATU, Tweheyo James, asabye abasomesa okwegattira awamu okulaba nga bye bateesa bikwatagana okusobola okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga. Kakati tulina ba secondary, tulina ba primary, tulina ba fenna, bwe tugenda wamu embeera ejja kulongoka mu ggwanga lino. Eby'omutindo gw'ebyenjigiriza ffe tubimanyi abasomesa, ffe tunaabikolako naye abalala bwe baba naffe, n'abasomesa, n'abazadde, namwe abaana, embeera ng'egenda maaso. Ono ategeezezza ng'ensimbi ezibaweebwa okuddukanya amasomero nga bwe zitamala, era n'asaba minisitule y'ebyenjigiriza nti bandibadde wamu ne balaba engeri y'ebyenjigiriza gye bigenda mu maaso. Essente ze baweereza ekitongole ky'ebyenjigiriza siyo n'ebuyoka tezimala, era bwe ziba zikyali zityo, mwe abazadde mujja kubiraba. Ebyonga biri bityo yo banka ya Eco Bank nga bali wamu n'aba USAID batongozza enkola ey'okuwola ssente amalwaliro, wamu n'abantu bonna abali mu mulimu gw'okujjanjaba basobole okugula ebintu byonna ebyetaagisa mu kujjanjaba abantu. Naye nga Eco Bank ekozesa ssente zaayo okuwola abantu abo abaagala okutandika enkulaakulana mu by'obulamu wonna wonna. N'olwekyo ffe nga Eco Bank twenyumiriza mu Africa ne mu Uganda ng'enu ne kusaidia ya business okusobola okwongera okukola business ne bannayuganda. Ye tugenda okusinga okwesibako nti tujja kulaba nti business nywevu ttaka. Enteekateeka eno okusinga egenda kuganyulwa abo abali mu bitundu ebyesudde Kampala okusobola okutumbula embeera y'obulamu bw'abantu, era ng'enteekateeka eno bagitongoleza ku Hotel Africana. Bino byanjuddwa akulira Eco Bank mu Uganda, Michael Monari, ng'onategeezezza nti kino bakikoze kubanga babadde bayambako ebitongole ebirala omuli amasomero, naye bagenze okulaba ng'obujjanjabi babusuuliridde. Kwe kutandika kaweefube eno okulaba nti twongera okuyamba abantu abakola mu sekita eno okufuna ssente zino.